Yes mukasya kano kakwanjire Malayika Beauty Parlor abasinkanibwa ekyanja era nga bano be bakafulumu kusiba ngo gasseko n'okusala enviiri eza buli kika bakola manicure ngo gasseko ne pedicure batunda wigs makeup ngo gasseko ne jewels ate nga tebakuma ku ebyo bakola ne ku bagole oyina birthday oyina kwanjula ohingira oba mbaga wekwata ba Malayika Beauty Parlor tojja kwejjusa balina customer care ekimu ku bibatonzo kamala ate nga balina parking ennene obulungi aba Malayika Beauty Parlor basinkanibwa ekyanja be basinga mu nsonga eyo. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Naga Matilda ekyakumpisiza se ssanyu nti ssanyu. Nze ng'omuntu waliwo ebintu ebinsumbuwa, waliwo ebinsusseeko. Nga mu butuufu neetaaga mukwano gwange okwogerako naye ng'ate oyo omuntu amumanyi nnyo ambuulire naki ekyokukola mpe ku magezi kuba nze wano wentuuse birabika bisusse sigenda kusobola. Sokoli musajja takomawo mwafiiriddwa bino ndowooza bisookako ne ku ekyo kyolowooza. Kiki mulamuwo banyi ba mulamu balina olugezigezi ngamba mulamuwo naye dieti egiye kutabulira bufumbo ki nkobera inazaala nali kutawanya ena kyona ekiri kutawanya nze nkobera ndiwo wetoolola n'okwetoolola busimanya nazaala simanyanga okufiira kino n'ekikugamba kyo baaba obadde okimanyi nti ki bandeetedde olunnabe mu nnyumba muno siga nti oba omusajja wange yasinedde Didi sooka oleke lunnabe omusaada ki omusaada tamalaaku takakina nkuddi bulungi oje ebyo nebikangakanga ba takakina nkuddi takasobola yakuleeteire mwana ki ate oyogera ku nkuddi oli mu bintu birala nnyo kiki oidinze enkudi nentabula nentoolako era webati nkudi awo tiruka ali lunnabe mbeire ntire nga zeno omutima guli kubagana aye wokobye oti tinkudi simbula emboozi munange musajja osobola okikkiriza nti mu nyumba mulimu abakazi abo eki damu kyoyogedde nti ki okobye eki oli kukyogera nga oli kukikakasa oba oli kunsaagisa nti obone Matilda kyanako oli kunsaagisa anti era wolunayi muno mu maka mwalimu omukazi yakomyewo mwali mu maka
oyenda kunkoba nti omusaada gw'olina gwe wandaga wano eyali atyaime wano nga ndi wale yawasiza omukazi owookubiri mugana amaka gene nedda tokitwala we batyo mbukuwasa era okukuba kuwasa niwe inongola azira magezi ho obutema nandwaire yakabi Didi yawasirika omusaada yawasa omukazi owookubiri mu maka go wasirika ozira busungu naawe teyawasa nga womanyi omusajja wange wakisa nnyo maama omukazi oyo yali eyo ensi emukubye talina kyalina talina waasula azunga wanadda wali engeri ono gyalina omutima omugonvugonvu oshegera akkiriza mangu ngeri yonna bamaze omuganda we yatuuka wano omusajja n'amwaniriza n'amukkiriza abeeremu alina ku musanvu tekisoboka era kati ndibona nga bakuteireku olufu ku maiso bati bakubiisa olufu ku maiso bakobambu eidye kumujambako Didi zibula amaiso zira nosobola kunkakasa nti yawasiisa obudulizi obulina nti yawasiisa oli asula eri lwakuba kale amalako emirembe akolaki ez'omuntu ayali yeekolera kajusi kange nga nze nandi bwerere mu nyumba njeetalamu naye kati nje enyumba nga njeetalamu nga bwenjagala oba nyambadde oba ndi bukunya Didi naye kati vane kwekyomba oba sirina safe Didi ekyoba omanyi Didi ongambye nti mujjawo n'olutiko ne lunjiika okimanyi kyekitegeeza ekyo omusajja oyo nga nalaba nti waakisa tasobola kukola kintu ng'ekyo mu mazima ddala n'akuletera mujjawo wakisa kyokulaba yamuyamba era nze ndaba tokyali seefu naye kaakati naye Lidiya twakulira mu kyalo ebintu obimanyi kati oyo singa tukola ku pulaani B singa wangambirawo dda singa kati tuli ku pulaani B kati nze nkubuulira kati oyo ekyeddako tetukyalunzalunza nga woobiŋŋambye oŋŋambye tebakyeyagala takamwenda naku neire tebakye omusajja yali takyayagala naye ekiriwo omukazi ono ayagala omusajja wange ate nakyamuyita simanyanga mbuna mwami wange kumanyi abadde ayagala nakunkuba mbu simanya biki mwami biki si mwangu nno kyova olaba nkuyise nkunnyonnyolemu ombuulire kiki kinyinza okukola Didi kuba kati n'omukwano gwe nali nfunye naye Didi teyandabikira kuba mulungi omusoga akoba nti ekida toobona kinaga katono olwo olugero tabeerabira lwakisoga anti kati awo nze mba mbuzi sibitegedde ekida toobona kinaga katono ate ensowera ekwenda nekugwa kuyibwa ako nkategeera ate kati woobiŋŋambye nti nze mukwano gwe kitegeeza onneesiga kati sisobola nakukkiriza kuleka kubeera mu nnyumba namujjawo nze wendi manya tuli abo ene mbadde nerabidde tuli abo tuli basatu nze naawe ne bbaawo oyo omuwala tugenda mufulumye mu maka gano tagenda gabeeramu oba mu mirembe oba mu bulungi ajja kugafuluma soka olindeko naawe ate tuli basatu kati anti tuli basatu kati twegatta kiri bwe kiti nze naye tuli muntu omu ne bbaawo omwami wange tomugatta mu bino sagala ate naawe anti kati awo tuba babiri kuba gwe naye muba muntu omu kati tuli babiri kuba njagala nkubeererewo mu mbeera yonna Lidiya nsobola kuganya kufuna buzibu gye tujja kukiikiriza era kati ekiri gy'okwiraku bujagaali yafa ayaleka omusika tuli kujja wa mwiddukulu wa bujagaali oba mutabane we tuli kujja ku pulaani B nsukira ddange nakusooka nkwebaze webale kujja utandisappointing I had to come. Because simu nkube ya mangu mbadde sikusuubira kujjirawo anyway kisiza okumpisa
natudde awo ne ndowooza ebintu byonna byonna by'oyogera ne mbigatagata nga ndaba bituufu tegeera kuba ekituufu kiri nti neebowa True. neebowa sirina gunnyumya naye sirina njoleza ku ngoye kwegamba obulamu tebweyagala nga bwe bwali Okay. so nengattagatta byonna byozoŋŋamba neŋŋamba kyabite mutuufu era kukeera okubbira akasimu akasimu kenkubidde nga njagala ojja omperekereko ngende nno ne mukyala wange akomewo ewaka What? kuba kati gwe engeri gy'oli mukwano gwe kijjamu anguyira okunsonyiwa. What? Simona, are you even being serious right now? Yeah, I'm serious. Onkubidde essimu kusala omwoyo n'ogamba nyangu oyagala kundaba nenyinya booda mu bwa in fact nvudde ewaka nga ndi musanyufu. I put on my best perfume nenva ewaka nga buli omu ambuuza bannange tudde leero ng'oli musanyufu bulala nga nze mmanyi kyenzija okukola nga nze mmanyi who I'm going to meet and this is what you're telling me. Charity, nakugambirawo ekyamazima nakugambirawo okuba tewanfuna bufunyi like nga kinali ngamba tewakitegeera Kiba kitegeeza nange tewantegeera nakugamba omukazi mwenzi bw'oliko mwenzi mulimba omuntu oyakulimba ekintu ekyenkanidde awo ekintu ekyali kisobola n'okutwala obulamu bwo. kituufu kyali kisobola cause I had a lot of hopes nali musanyufu nnyo nentandika okuba mu bufaananyi ngenda obeera n'omwana wange bingi bye nakola naye nafumiitirizamu ne ngamba after all kasita yaŋŋambye amazima. And that's the same person bw'oyagala okuddira bw'omanyi biki ebirala byabadde ng'akulimba omanyi abasajja bameka shifa baalina behind your back oba tobaŋŋambye bw'otamanyi. abasajja Animiza gwako naye seriously omuntu oyakulimba ekintu ekinene ekyenkanidde awo that was something very big. Ayina na bingi byakola nze bye sisobola kugamba. A lot of things sisobola bikugamba kati wetnaye abasajja simanyi nakumanya gwe omuntu n'akwagala neyeewaayo nakubuulira n'okubuulira nti akwagala. Naffe tulina abatwagala tetubaliiko because tulina abalala betwagala naye ate kati mu betwagala tebutuliiko nammwe ate muli ku balala abatabaagala. Kifa takwagala nze nkubuulira teri muntu akwagala n'akulimba ebintu bye bingi in fact byazze ng'akulimba bingi. She does not love you. naye nga bw'ogamba nti tanjagala actually nze tannaba kindaga nti tanjagala kuba nze atandaga njagala nnyo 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 so kati nakyo kizibu kyakukkiriza naye nyambako ekintu naye Melanie ngenda kusaba onyambe ekintu kimu bino byonna tusoke tubiza ebbali nsoke no ne mukyala wange ebyo tujja biraba tujja kubyogerako. Ogambye takulagangako nti takwagala nze ndaga kati njagala which nnyo. other sign do you want? Already yakulimba ekintu ekinene bwe kityo. Which other sign are you looking for? Fenna tusobya naye oba at least ofunayo akantu kale ogatta ebirungi byakkoledde ne kijjawo ekibi ekimu. Kati oleke nze a perfect girl like me ndi mulungi sirina musajja sirimba siri mwenzi ogende ku olina abenzi n'abalimba waakuno. Ekituufu kyoli perfect but not for me. Not for me. Ekyamazima teri musajja asobola kutunulako n'atayagala kutwala naye nze omutima gwange gulina we guli. Anyway, Simona, kiyinza okugamba
the ball is in your hands. Ngezezaako okulaga true colours za Shifa, you seem not to see them. Kati ojja kunkubira if you make up your mind. Naye kye nnyinza okugamba right now, I'm not helping you. Sina gyendaga, sirina gye nkutwala. Sort yourself out. Chala Jemba. Mwangi Victor. Ana. Mu butuufu badde nkusaba olindeko ompeeyo ne bweba eddakiika emu kale mu kitundu oba bbiri nkusaba busabi. Abula Victor ayita mu bwangu kuba mbadde nina gyendaga, nina stress zange zimmala, saagala kwongeraho. Shube. Okimanyi ntambudde ekyalo kino. In fact n'emirirwano egiriranyeewo obubugabuga buno bwetoolodde ekyalo kino ndowooza kuliko abantu nga omutwalo gumu. Naye okimanyi mu bantu abo bonna bonna nga 8 emitwalo 10 okubanga gwe namba emu mu bantu. Shube Mukama atonda. Mukama wa buyinza. Naye ebiseera ebimu ddakaawo n'ofukamira n'oweebaza Katonda n'omugamba Mukama neeyanziza kyendi kyekyo. Ne Victor toggwanga muraadi. Subira nakulabako n'omwami wange ng'akunyanjulira nga mukwano gwe. Awo no Jemba. Neera si kya nnyo. Wakakati Jemba just nti muntu mubadde naye ku kyalo mukuze mwenna ku kyalo biri awo just kubanga Jemba omulaba Jemba tanzira. Wangi taata. Jemba yeddira simala beddira gundi nze ndi musajja wange. Ekitegeera tanzira. Kati Shube kuba kati engeri gye nkutunuulira butuufu nze ne bwe kiba kiro kimuka kale ekiro kinene nze ne bompaayo essaawa egi emmala okukola ebintu byonna byonna. Eyaki taata? Kale eddakiika 3. Wabula Victor obanga tolina ky'oŋŋamba mbadde nsaba ondeke ngende. Kikyo naye Shube wetunuulira. Ki? Mbadde ki? Ddala muntu ki ddala ayinza okukuyitako n'asigala kyekimu. Ate kinkoze bulungi nti saakyogererawo buli eri. Kuba kaakati ndowooza era Katonda yali ku sayidi yawe naŋŋamba lindako. Nina kyenteekateeka ndowooza ng'ateekateeka era mwawukane oli Jemba takusaana. Takusaana bantu butavaliwe nga kati wuyo nawulidde yakutaddeko omuntu omulala. Naye tondabye nga Jemba. Naye nga ddala aba akola kyaki? Iggwe ozibwako. Shube ddala bakuzzeeko ki kyotalina? Kiki kyanoonya? Kati Victor mbadde nteesa bwe nti olaba ekiteeso kyo ky'otoosezza tekibadde kibi. Dayira. Tekibadde kibi naye nina akakwakuliza aka. Shube nze ne buŋŋamba kutambula kuva wano paka Ntebe. Olaba abantu balamaga kuva Jjinja paka Namuto. Naate kati ezaali wano. Kinkoze bulungi. Njagala onkolereyo ekintu eki kimu kyokka. Shube gwe mbuulira bweba ddiiru kuba ddiiru ku mmeeza soma omuzannyo nze tugende mu maaso. Oli ready? Ndi ready. Gwe katoŋŋamba nti no kiggwa gwe mbuulira. Olaba oyo omuzungu ali ewa Jemba. Ono omukingi kyongo intana omuwala oyo ambuzaabuza oba mu China oba mu ali awo muweruyeru muddugavu. Ate gwe tujja kukwatagana. Newunya mbutuufu omukazi nga gwe bakuteekako batya gwe. Omanyizi n'ente ze bagamba ez'olubombo. Ne Victor ina ebigambo naye tonzija ku mulamu. Ne bw'oseka ndaba future yange. Aya yamaawe. Victor ndeka. Shube tokyuka. Tonzija ku mulamu. Kati njagala oyo Lydia
ofuna engeri yonna emujja mu maka ga Jemba. Awo nakikola. Olaba nti obadde ogamba kiro kimu buli wona njagala nga wooli nga wendi. east west nga nkuba bukubi. Shoba okoze kati ako? Kyoba omanye ekyo okimala omuwala wino olaba nga bamaka gange diro eba ewedde naawe. Shube omulimu gwompadde guno muzibuzimuuko naawe okimanyi muzibu. Gwe yiiya kyoyagala kikuseeza yiiya engeri yonna. Tofaayo ngenda kugukola. Ngenda kugukola kuba nze nkugambye ekintu ekikwatagana ne Shube ngenda kugukola. Naye kakati omulimu naawe ogulaba muzibu. Nati kyoyagala kikuseeza. Kembadde nkusaba ompeeko deposit. Wangi taata nkole ntya? Naye Shube naawe obimanyi olaba ow'ebinyeebwa awajja ow'ensenene n'akuloza kati ate naawe ekintu ekiriwano omuntu oba kikyotalaba nkiraba era kyenjagala. Kikyotalaba bikyo kyotalaba tokikyusa. Kati gwekola bukozi kyenkugambye gwo tolina namba yange Shube onkoonako obukoonyi kasita nalanga buli kimu kiteredde ojja babebi Shube tankomewo. Shube kuno kulya na kunywa olya bwonywa.